kukamira wano oyakumanyira oyakumanyira oyagala kumanyira kuvatikonda wano kwegamba olwokuba wafunye abasajja abatandise okukulabanga bwewakula abatandise okukuwaanako bakukiinako otandise naffe abiwako tukikinirako tumanyire okimanyi nti ndi nnyoko okimanyi nti ndi nnyoko ani akuzaala olina ennyoko wokubiri oyagala kumanyira n'omutunuulira yenna ng'alinga omuwumbo gwa kati olw'okuba ofunye abasajja olaba wenna oweddeyo oba obedde tolina abasajja oyasama ki kati olagawa wenna wenna olinga zino malaya z'okumabiito olagawo mugenda shootinga biki owamalaya obubasunza emisana kuno gwegamba mu bantu bonna be uganda balabeyo nga gwasinga obulungi okushutinga muli bangi mukola biki bwe bashutinga mufuna biki mufuna biki yogenda nosagala omutuke matama nga ataddeyo amazzi nja kukuba nja kukususumbula gwereka gamala gabamuwa butwa simanyi kati watandise gaba butwa omwana takyayagala soma bitabo omwana takyayagala kukola mirimu waka omwana nabeera mu kuzunga shooting kwetulya kitaawo ani naletawo ki aletawo ki kitaawo aletawo ki njagala nkubuuze ngo nziramu oba tonziramu nja kukulasa aletawo ki nziramu aletawo ki kati onyinyi balaki nga tunudde mu kaleekako omukadde kalega omutwe gumulinga ngaensujju nawokuba ngenda kukuba pinki